Abatuuze b'eggango mu zooni si bavudde mu mbeera ne balumba essomero lya Mirembe Muslim Islamic bamenya ekikomera nga balumiza nannyini ssomero Haji Hamuza Mirembe Zaabika okubazibira ekkubo eribatwala emugga. Ffe ng'abatuuze b'ekyalo tuli banyiivu nnyo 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 olw'ekintu ekigenda mu maaso. Basooka ne batulaga nti ekkubo ligenda kuyita wali era nga gye tuyise amazzi. Essaawa eno baayongerayo eri. Abatuuze basoose kutuuza olukiiko ne balinda ssentebe ku Haji Hamuza, wabula bw'atalabiseeko okusalawo okulumba essomero ne bakoonako n'ekikomera ekibadde kyazimbibwa awali ekkubo eritwala ku luzzi ne balezaawo. Bamuwandikira nga bamuyita ku lwalunaku lwakubiri. Olwokubiri olwo twali tulina meeting ey'ebyettaka wali waggulu gunyi wagirimu. Bo abazadde b'ekitundu kino beekokodde empisa za Haji Mirembe ze bayise zitasaana mu bantu olw'okulagira abakumba essomero okukuba abaana baabwe nga bagenda okusena amazzi. Singa bakuba omwana yenna kikwata kwoli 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 kinkwatako nawe kikwatako okumanya nti nno omwana agenze ku luzzi avuddeyo atya. Ekyo kye mbadde nsaba tutwale ennyo ng'ensonga. Bwe kiba kisobose okusooka okuggalawo nti aggaddewo essomero aliggale tumalirize ebintu bino amicable kisoboka okubaawo. Bo ne bategeeza nga bwe bali balowooza nti bwe yagenda emeka yakyusa ku mpisa era ne batulamulidde embeera ey'obugobi Haji yabayisaamu nga baasigala okusena amazzi ag'ebidiba okusobola okufuna kye bakozesa olw'okuba tebalina bayita okugenda ku luzzi. Kijjula ne kibeera kuno kungulu. Kati omwana ayite wano ye yasiba ekikomera teyafa ku baana wabula kati abaana nabo babonaabona. Abatuuze batulambuze ku omugagga lye balagira okuyitamu nga lijjuddemu ebidiba. Bukedde TV egezezaako okwogera ne Haji naye abadduka essomero lino ne bakigaana. Ronald Kakooza ne Fatuma Nakiwala bakusakedde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Abaana banoonya amazzi.